Nti batuzinze, naye ezo ziba nsanafanana. Weewaawo. Batusazeeko ng'enjogera ya luno bwegamba. Weewaawo, kitange. Kuliko abakulembedde. Kitange, kuliko abakulembedde. Kyongamba ayaayaana okwogerako nange? Kitange, ayaayaana. Kale bw'aba nga ayaaya, Weewaawo. mumpeera omusoga kayita akadookooli, ng'omuganda akayita ka microphone. Zuuno ku mulyango konkona, gwawulira eddoboozi lyange n'okkulawo, ndiyingira omumwo. Abanga omwana. Omukulu ow'embuga. Mpulira bibyo. Gye muli mwesiisa, mwesiya, mwesiribita. Weewaawo. Kitange, wekibaba kityo nga ddansi kyakubira ekyakaali. Otyo. Kkiriza nkutegeeze nti yeppebe era abo bazzukulu b'ebika ebibiri. Mpulira. Kitange, mu bazzukulu ba Mutasingwa ab'embwa otusangayo. Otyo. Ate era ffe bazzukulu ba Nsamba abayingabira mulindi obedda be mulindiridde. Eh, yemmwe. Kitange, kkiriza nkutegeeze Weewaawo. nti yali jjajjange ensi ya Kijambaziyo Katonyanja eyanyimbira ng'obirima ti nanyinimu ali muno tamanyi kuwolola ŋŋanda. Zikiriza nkutegeeze nti muzzukulu wa Galunga esagala buwaya ow'emmamba kisa atambula atunuza enkokola amaaso nga zimulinga amafumu g'abatabaazi. Weewaawo. Kitange, tuyise naye dali kunaaba kusiimako. Eh, Mutambuze. Mpulira bibyo, mukulu. Ebigambo mufukumuka bingi. Daddy Justin, nalwala bwentyo. Walwala bwotyo? Ye. Abeewange bakumpeera engalo ez'amaanyi. Lwakuba nebenaze nabo bazze kuzitunda, naye senga si ekyo bandizikubye. Genda mu maaso. Mukulu. Mpulira bibyo. Kunaaba kusiimako. Weewaawo. Nompeereza muzzukulu wandugwa, njogera ku mukiibi. Otyo. Nakiibya mpolapala naye wanaba yeebuzaabuzizza. Era nampeereza muzzukulu wa Mugema ow'ekimasali, nensalinkiriza mpolampola paka buli obutamalawo ku mufuuweeto mu kisasi. Otyo. We nasanga muzzukulu wa Muteesasi, ajogera kuwengo Kalyango. Eh. Oba oliawo kiso namuteeka kimpumudde, gwe nakomawo ne tunyumya olw'omunyarwanda. Nange engalo ez'amaanyi ez'omwana oyo. Kale bwe guba nga guli gutyo, Ye, mukulu. nsaba omwana wange ntumwa Ye. akukibirize mpola mpola, ate otuukeko eruuyi eno tulamule ensonga. Awangeza engalo z'owulira okuva mu bengabi. Kitange, ssebo nannyinimu mbuga eramula. Mpulira bibyo. Kkiriza bino mbikutegeeze nti jjajjange ensi ya Kijambu Mpulira. Baaziriyo Katonyanja ye yabintegeeza Otyo. nti w'otuukanga mu maaso g'abakulu nga temunnamanyagana, Mpulira. tobalaganga bwanga bwa ntumbwe. Era nantegeeza naŋŋamba, Otyo. totambulanga kyennyumanyuma. Mukulu, muyinza okumpita ew'ekyaggwe, njogera ku musezi. Omusezi. Kitange, nzikiriza ntambule makiikakiika ganjaba, nfunye omugongo ng'embwa ebuuka akadiba. Ekola etya? Nzirayo wali we nalese bannange. Eh, bengalo ez'amaanyi ez'omwana mutambuzi ono. Mutambuze. Wampakiya.